Twanirize sawa sajja kabaka engalo n'enjula zisinga zonna. Twanirize na nnyini nsi Magulu Nyondo. Sajja kabaka atuseera. Saba ennyimba z'eggwanga ekitiibwa kya Buganda twende.
musajja wo Masias Walukagga kamusabe 12 bwe munaazigenderako 225 mugenda kumumalako nga muli bawanguzi. Ekimu ku nteekateeka ze tubadde nazo wano mukama wange ye ntanda ya Buganda, era abantu bo abawera ndowooza 30 babadde mu kuvuganya wano n'ebweru emitala w'amayanja. Omuzira mu bazira owa wano 2024 ye John Kizito Lukoma, nga temumukubidde mu ngalo. Ate omuzira ow'ebweru emitala w'amayanja ye George William Kizito, bombi bammamba. Ssaabasajja Kabaka asiimye okuwa John Kizito Lukoma epikipiki empyatuku, ekyapa ky'ettaka n'obukadde bwa siringisi 5. Era kansabe omukungu Mike Kawoya Mwebe oleete omuzira mu bazira wano mu maaso g'abeene. Ow'ettaala ddeyo. Josephat.
mwebale kujja bulungi kusensonyi. Tubeebaza emirimu gyonna gye mukola era tubakozesa okuyita mu mwaka tutumalako tuddamu okwebaza essaala zammwe zimwatusabirala mu bujjanjabu tufiiseemu. Tubaagaliza omwaka omujja